genda kulumbe ewa honorable rumu na gamba nti abanyube njaga na abanyube omwenge tebaina je batwala bukulembeze honorable njaga tuke au njaga tukanye obwe a statement ye abadde bweti nti omukulembeze omutuufu kwaye abadde akonjera abantu abali mu paalamenti n'agamba nti abakulembeze omukulembeze omutuufu oba oyagala obukulembeze weewala okubeera mu mabaala weewala okunywa enjaga weewala okunywa emmindi ebigambo bino kabaka naye yabyogera n'abitugaana omukulembeze oyo nabasoba 24/7 okanya nekyo ndi omukulembeze oyo nabasoba 24/7 omukulembeze ayina kubasoba 24/7 mu statement ye teyogedde ku national unity platform oyagala kuŋŋaa nti engatto z'abatuuse nga mmwe yagambye nti n'ogamba nti olwanyisa Museveni ngosiba mu bbaala yakyogedde banedde yakyogedde bani abalwanyisa Museveni bangi abadepi bamulwanyisa abangi bamulwanyisa anyway nze kankubuuyira ekizibu kyokka kyendabamu yeri statement yenjaga gye yataddemu si yanjaga yokka nze kyendaba kiri kimu nti one I can communicate politically mu ngeri ez'enjawulo nga soogedde ku linnya lyo naye nga message ekutuukako era kyova olaba nti pulezidenti waffe yamwanukudde wano mu press conference tetwabadde naye agamba nti waayo abanywi b'enjaga abo ekisooka teri atamanyi history yaffe not in uganda not in east africa not in africa not in the whole world buli omu amanyi gye twava but we cannot be bowed down by our past bulimu abeera ne history ye ate osobola omwesangula omanyinga obadde omanyinga Barack Obama yavugako America yanywako enjaga ngaakyali muvubuka ngaali mu America ngaakyali muvubuka obadde omanyinga yaginywako but do you dispute him to be as being one of the best presidents America bebadde nayo y'omu kubasinga so you cannot judge anyone by his past buli omu alina data linen wabayo bwowulira nti oli wabayo bwowulira nti oli bamukuba amasasi ng'agenze kukwana nga bamukute ne muka musajja ne bamukuba amasasi n'owulira nti oli bamusazeeko engalo lwakubanga yabadde abba ebintu by'abantu kukitegeera bonna bonna babayo but history eyo tosobola kukola ki kugijajingira ku muntu gw'olaba kati fa ku kyendi kati ebyamabiga biveeko kukitegeera by the mere fact nti I have made a tremendous effort of transformation to fit in society and lead a certain sizable number of people kitegeeza nti credibility yange tosobola gidautinga basi era tosobola giteeka kuki ku my past ukitegeera so nze ndowooza nti ekintu kino kiri fueled by ebizze bibeerawo ku individuo yo ngaofuna bulungi nti mwami Mpuuga ekintu kyamulya bwe kimulya n'anoonya engeri ekibuukamu ne bamuwa amagezi ag'enjawulo bwe bamuwa amagezi ag'enjawulo ne yeesanga ng'ali mu mbeera etasobola ate kudda mabega oba onfuna wabaawo wootuuka nogamba kati nayo kyezza sikyadda mabega kati kanyongere mu maaso tatatatatanaye nga any sober person yandibadde akakkana nakkiriza ekiriwo natandika okukola ebyo ebimuweesa ekitiibwa Anyfic Media omulungi Anyfic Media ogamba otyo enajoli kansente bukimu kitambula bulungi muzika lahaji Abdunur Mnyami Shafik Lwanga nzaaliwo ineeta malehenu lwamu ne Zaituni Lwasa Mpijja kulwa Hassan Musa ataliwo onako lwaleero tuline honorable Karuya tuzze tubeere nga twogera ku nsonga ez'enjawulo naddala eziri mu kibiina ki National Unity Platform bingi abantu batandise okuba nga balaba naddala mu mbeera we basinkanira wetubadde tulaba nti abantu bandibadde basinkana mu mbeera ya nyiike naye ate kaakati tulaba entalo zeeyongedde honorable nesimye okuba naawe amina taata nsaba ombuulize ku Anyfic Media
abatuliza mwenna mwenna n'abatulaba olwaleero njagala okusookera ddala okwebaza fake media okutuwa omukisa guno okusobola okwogerako gye muli n'okwongera okutangaza eggwanga okubiki ebigenda mu maaso okubanga bwe mutuwa omukisa nga guno kiba kiraga nti tuyina ekyo kye tugezaako okulwanirira n'okwongera okutangaza abantu baffe okutegeera ensi nga bw'etambula fake media eno nzize nga ngigobeera mulundi gwange ogusoose okulabika nti nange beegattako okusobola okubaako ne byetwogera ebyenjawulo neyanzizza okuwuliza neyanzizza neyanzige programu yaffe eno Uganda eragawa yeyolwaleero twagala tubeere nga tumanya honorable obulamu buli butya gwengaomuntu nkulaba onyirira n'ogaana buganyi kukkiriza nti akulembera akulembedde bulungi ekyo n'okikkiriza ekyogamba nti akulembedde bulungi alhamdulillah mashallah amina neyanzege wava mu kibiina ekya NRM n'ojja mu kibiina kya National Unity Platform olw'ensonga zo naye gyozze enkaayana mpitirifu honorable Kyagulanyi yali ajja e Kamuli enkaayana zaali nyingi ekiwayo ekimu nga kigamba tajja kujja ekikyo nga kigamba ajja kujja era n'omwaniriza bulungi Busoga nga region oli musajja aveeyo lwaki ekyabulemye okugatta era lwaki buwajja neyeyawukana sikkaanya naawe kukyogamba nti Busoga ekisooka erimu enjawukana nyingi ekyokubiri nti bwe najja ate neyeyongera netweyongera okwawukana si bwe kiri kyenyinza okugamba nti politically wonna wali ba political players wonna wabeerawo enjawukana zaaviira ddala nekuba jjajjaffe nekuba no betulaba kati ekyayawula besige ne Museveni ezo teziba njawukana amama mbabazi ne Museveni njawukana Mugisha Muntu ne Museveni njawukana ezo ziba njawukana so mu politics nze ndowooza nti omuntu agenda mu politics nga alina ebiruubirirwa bye ate byasuubira nti byandikoleddwako oba yandibyakiivinze kati bw'alaba nga tasobola byakiivinga newesanga ng'akola ki ng'agenda ewalala oba nga bakuubagana okitegeera kati nga nze zijja kwewaako example nti nalimu NRM naye otuuka ekiseera n'olaba nti NRM natuuka ekiseera kanayogereko nga nze natuuka ekiseera nendaba nga NRM tekyasobola kutuukiriza biruubirirwa byange ng'omuntu ku kuzimba Uganda wasinga kulowooza ku Uganda gwe teweerowoozaako nti toli nti NRM weekutuusisa si wabi mu ngeri ki oledi wali mubaka wa paalamenti nti NRM yeekutaddewo nali independent independent NRM leaning kati mu 2021 nenesimbawo ku tiketi ya NRM mu 2021 nenesimbawo ku tiketi ya NRM n'emivuyo gyalimu mwagiraba abamu tetwakaanya n'ebyava mu kulonda at that time tetwalina wetwekubiira nduulu ate ne watabaawo space emala okwaŋŋanga dialogue okubeera ne dialogue okusobola okuzza embeera mu nteeko so nenesanga nga sikyasobola kuba nekyenyongerako mu NRM ekyokubiri siraba bigendera byayo towards the common person so ebyo byonna byonna bwe nabigatta nendaba nga sijja kusobola kweyongerayo mu NRM nensalawo nenzira ku National Unity Platform naye okudda ku kiri ekyogambyeko ekyenjawukana nze nkuze ndaba politics ewaffe Busoga bw'oba wawulirako omusajja gwe baali bayita bageya nsolo bageya nsolo yali wa Kigulu North mwami oyo yali musajja mukulu nnyo bwe baali mu lutalo ne bavaayo ne bajja n'afuuka chairman LC5 yakontestingako bwa MPAO bwebityo bwebityo ng'akuubagana nnyo ne Basoga Nsaadu bw'oba ojjukira Basoga Nsaadu nabonna bali magombe kati mukama abasaasire naye bakuubagana nnyo
ne mubera mu kiveyidinda kiveyidinda naye yafa ne tubera ne spesio za wandira kazibwe ayo mulamu oyo wali mulamu ne tubera ne Rebecca Litwala Kadaga naye mulamu ne tubera ne Justin Lumumba ne tubera ne Francis Namuganza ne tubera ne oyo akaje oyo akyali kulaga history ya Busoga okay na abali yonga na abane na abaze babera yo mbera ne mchala lumu mchala mumbo mogede Justin Lumumba mogede Justin Lumumba mogede ko kugamba abantu abo bonna baliwo mu bisera nga ebibagatta kyabanga kibiina naye nga okukubagana kwa amaanyi nnyo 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 nga tebakwatagana because olwaki kye kugambye nti omuntu abeera n'ebigendererwa bye ate n'abeera ne lenses eziraba ebintu nga bwe birina okutambula sijja ku underestimating an issue ya power struggle nti fighting for supremacy ani munene Mubusoga tweyongeddemu n'abalala tulina mu kati ne Babalanda na Madame Babalanda naye ali awo Minister wa Presidency ali awo tulina Esther Mbayo naye ali awo bonna bonna kwegamba babadde n'opportunities ez'enjawulo okusavinga mu gavumenti ya Mwami Museveni kati ng'olabanga buli omu yewuliranga yakola ki abalwanira eyo kati namwe ne mujja mu opposition kati ffe ne bwetubeera mu opposition nze personally sijja kulima sina lutalo lwonna na muntu yenna oyina lutalo ne jeno bigirwa anti kati gwe butyo bwolulaba but personally and even when we meet you can tell nti tetuyina buzibu bwonna no kyemmayite muswala meeting ala nsonga okay mu meeting musobola naye mu meetinzeko mu programs ez'enjawulo mu ku radio ez'enjawulo era nga muli mu mbeera ya lutalo Nedda kankuweko issue ya General Bigirwa. Sagadde mwogerako nnyo naye kino zijja kireeta because okireese nti General Bigirwa yali mu kifo kye ndi mu kati. Yes. Bakama bange ne bamuwummuza olw'emisango egy'enjawulo gye yayina. Nze gye saalimu because nze ndi mupya mu NUP. Yes. Nze gye saalimu. Emisango egyo ne bagimusomera gyonna gyonna gyali emisango nga mukaaga ne bagimusomera gyonna gyonna ne bagamba kale n'olwekyo tukuzizzaako ebbali twagala tutandike n'obukulembeze obulala obukulembeze obulala mu region eyo because nze sitwala Busoga yokka manyi bw'ogamba nti ewamu Busoga oyinza okugamba nti ntwala Busoga yokka Busoga erina 12 districts naye nze ntwala districts amakumi ago ntwala Eastern Uganda yonna eyina 5 sub-regions eyina Busoga eyina Bukedi eyina Bugisu eyina Teso ne Sebei zonna zonna zazitwala kati ekyo kyekifo Bigirwa kyeyalimu kati bakama baffe balabanga nedda waliwo byakoze ebitatuukana bulungi na mbeera ya leadership ne bagamba kati kyuseemu leadership luckily enough nali wendi okitegeera ate nga nakolako ne pulezidenti twali ffenna mu palamenti so nga siri mupya nnyo gyali twali ffenna mu palamenti ey'ekkumi ne pulezidenti wange Robert Kyagulanyi Ssentamu kati nga amanyi and even before parliament we even knew each other before parliament because twakula ffenna nze nali oldi Kampala nga bali kamokyawo naye nga tukwatagana mu bintu eby'enjawulo byokuyimba biki we used to meet wali muyimbi nze saali muyimbi nnyo nze nali nnyo mu sports naye nga tumanyiganye neva n'omugenzi Katolubwama oyo honorable Nsereko wetutyo ye gundi ye byebiseera byaffe so bwe bamuwummuza naturally you would think nti ono akureplace nze ye mulabewo oba ontegeera nti bwe baawumuza Bigirwa ne banteekawo nze ndowooza nti ak'obuntu kali kajja ne kagamba nti omusajja ono yandiddeko ki ekifo kyange naye nga sayinamu input yonna kyekisooka mu appointment eyo temwalimu input yange yonna okugyako bwe bagamba nti honorable Kaluya tukusaba oholdinga ekifo ekyo by the way monitoring siri confirm so sawa yonna asobola okudda bakama baffe be basalawo agamba tebamuwuliriza nga bakama be nti tebamuwa budde busobola kubanga yeewozaako omukulu Bigirwa njagala abeere sincere to the public ate abeere sincere to himself
President we are addressing ensonga za bigirwa. Yes. Yazogera kati. Mm. Yagamba ati bigirwa. Ndi mukwano gonyo ate bwetutyo bwetutze tutambula mu byobufuzi. Mm. Na mugamba nti I am a product of second chances nga president wange Kyagulanyi, His Excellency Kyagulanyi. Mm. Nga yeyogerako nga agamba nze nange ndi product wa second chances. Mm. Kitegeeza nti bansonyiye emirundi mingi. Yes. Nagamba nti naye nakusonyiwa kino, wakola kino nakusonyiwa. Nokola kino nakusonyiwa. Mm. Nokola kino counts mukaga. Counts mukaga. Mm. Yamugamba nti kino bigirwa. Wagenda no nga twakava mu kalubu. Wagenda noyagala okutikula speaker tafali. Anita Among. Anita Among. Mm. Neba kwatira ku geti ya Anita Among era neba kusiba era ne musanga ne jigenda mu koti. Naye ne jigwira nti koti teyalaba bujulizi bumala. Mm. Nenga kyo kyaliwo. Mm. Kino bigirwa. Mwayambala uniform yafu. Nogenda n'olwana ne mukyalawo. Mm. Fe kyokulwana ne mukyalawo si kye kikulu. Naye uniform. Ngoyise n'abaana mawulire. Wali ogezaako ku depicting ki. Mm. Kati awo ndozo laba ange yo nti kukola ebintu ebirabise ekibiina ate oli mukulembeze. Because as a leader we know kubeera ne minimum requirement ya code of conduct. Mm. Nti wabayo byotokola nze omusulo ne bwegunuma gutya sisobola kufuka ku kkubo naye ngaate osanga wa boda boda ngaali afuka ku kkubo era ngakya bulijjo misana apakinga wali boda ye nadda wali naafuka na no one will complain gina bigira namubuza ekibuuzo. Mm. Emmotoka ye eyalabibwako. Mm. Ku kikomera kya speaker. Mm. Nangamba ndi emmotoka egenda olulabibwako ku kikomera. Mm. Ngaate ye ali mu kkomera musibe. So ye tamanyi ngeri motoka jiatukawo. Awo na mwatukawo kokulanga. Motoka kinyagala kinyagala kugamba. Mm. Nti one abere sincere to himself. Two abere sincere to the public. Three abere just kubakama abe. Struggle cha mwitaga. Struggle is about people. Buli lwo losing omulwanyi nga bigirwa oba ofiiriddwa nnyo. Okay. Icho njagalo chikubuli. Mm. Ubo firidwa nyo. Na yate, ne His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu atugamba. Nti nebwe mbanga nze Kyagulanyi. Nze avudde ku line musonge mbere. Nze mundeke ngwe. Mundeke. Mugende. Mukolechi. Mugende, mugende mumaso. Mm. So kati, bombuza anti struggle cha mwetaga. My answer would be yes. But the issue is, teja kukola gana na ye mumbera za alimu. Ubenja ulo jiteka uko. Yes, I would. Mm. Nti nange nganze struggle netaga. Onfuna. Mm. Na yebu inata ndi kukula ebiko untana ne struggle. E ino kunde kema vega yue kolechi. Okay. Esigalenge genda mumaso. Mm. So kati awe tuli. Tuja kwesa nganti ebi intubio nabio nabio tukula. Bino kureflecting anti chitufu. Struggle tueta agana fetujeta aga. Eastern region. Okina okay, jiko asaganyo utio kurabanga. Edao. Nga eribomu nga National Unity Platform. Chenye. Kwa katuwala bie muda mwadze mune HCinde. HCinde echiru wa chona? Echa Eastern Revolutionary Platform. Eastern Revolutionary Platform. Era HCinde nga bugami ya HCinde. Necha muntu nandooza hii. Era gwenjaga loko leko research yo. Mm. About that HCinde. China impact chiku ground. Ndejagalokole independent research yo omulirid Eastern Revolutionary Platform e immediate here mubusoga not even Eastern. Mm. Mubusoga because that is about bigirwa and these 5 or 6 members ba tambula nabo be bakola Eastern Revolutionary Platform zinyagalombuire nti kati bakoze kino bali soroti bakoze kino bali kataka bakoze kino bali kapchorwa bakoze kino bali buku bakoze kino bali palisa teba sobola. You see you can't fight eno revolution je tulimu. Mm. Si chi techiri tangible je sobola chikwata no chijawo. Mm. No take away chilala. Mm. Ah techiri tangible chine chintu chiri mitima ja abantu abantu bali tired of the regime bagala nchuka chuka tebagala katemba ochitegera. Mm. Bwetuba tutunula wana
ne tutunuyira abantu gabano bakibalama wano tusinzide balero ku kifana kya kibalama until now tetumanyo bamulamu bamufu kati tuleta mukatemba mu bintu bibiri serious nga bino okitegeera kati gwe mutandika nti a nze ndeseo Eastern platform omulamu gwayo kuogerera Eastern tusobola okutegeera nti ne Eastern na ye inachi omugabo ku national cake tunatuka ngo tandika kutemate motemate machi ufuna bulunje ufuna bulunje tunatuka kati okichicho otemate ma Yerefe tu agala, tu sabolo kubeira ne voice yefe, ngaba istani, tubeirenga tuga manti istani first. Istani first kudiruchi. Kudiruchi. So, echintu, chirimuru wakatemba luunji, I understand vijido wava. And he is disgruntled. And naturally so, asobolo kule bibi akoze. You see, buliomu wabeda reactionare, okusinzira kwecho, chaba isemu. Nti inze wumkubo lui. Nizo duku diza. Yes. Naba omulalabu omukubo olwi agamba kasaka katonda jali. Na asirika. Naba omulalabu omukubo olwi agenda nakulopa ku police. Omfuna bulungi. Buli omaina reaction. Buli omaina engeri gya reactinga mu mbeera ebeze ku saawa eyo. Kati muganda wange General Bijirwa. Yibu ati bwe yasala okola. Whether it can even be another gundi, another person? Neda. It could be another way of seeking attention. Okay. Ushitegera. Nogamba aba nabasajja bannafuiza nnyo bantadde ku katebe kati kandabe bwenzu okuka. Ee bantu bandabe. Bwenzu okusembeera bantu bandabe nti nkyaliyo. Kuba alina ekintu kyayogera n'angamba nti yagenda okutunulamu ng'alaba nti bw'ogenda eggulu ojagamba nti oba region eyo yonna ogamba nti bayinayo baamiini bayinayo obote bw'ogenda saidi zeeno Western. Jasanga jino Museveni ba ani abo bonna. Bono jano mu Buganda ba Mutesa ba ntwogende wawe Eastern. Tuina gogenda kujjayo gamenti omukulembeze yavaayo. Kati cheche muluma ngo omuntu balule bavudde wanwe binayisa wano. But the first vice president of Uganda was Yaliyeba Yaliani Nadiope. The first. The first vice president of Uganda. Neti yali president. Yali president. Ekimuluma. Ekimuluma kyakubeera president. Agamba lwaki ffe region yaffe tevaamuko ku mukulembeze. Nabo region enda nazo zibawagireko. Naye kulwaki akiraba kati abadde ne NUP okuva 2017. I think 2018. Ndoza batandika People Power. Yes. Teyakiraba ku olwo. Kulwaki akiraba kati? Why now? Why are those people power mukulembeza anava on the Eastern? Fine, never balonda and katichagulani at kulembeda. Crunch they are opposing at that time. Nali nda angali kukatebe katinata ni kukubi ogele. Tochila wa mungu gomba? Kankumuli de. Mukulembeze, sibu agamba mugambi iti katigundi nawe jangu. Sibu chitambula. Nze, I would much love. Ndiyo mukulembeze abere na musoga. Nandi chagadde nnyo. But that is not how it operates. Okay. Mufuna bulungi. Mufuna bulungi. You must go through certain criteria okusobola okuchachivinga. Tokira bukizi no government kati fe Eastern first place omukulembeze onokoma wa twaleta buli presidential election ezisembye ebiri tubadde nga ne ba candidate. Baina mori ni chalia. Yes, omujukira. Tubadde ne Kalembe. Ono Kalembe abadde ko ku 2021 wana. Omujukira what is her other name? Yali what is her other name? Naya abadde. Gondi chalia atajukirwa nnyo. Mukaluka 2019. Yakwanga ina wala mungi nnyo. Naye ngeera ukakubuze yakoma wa. Era yakola ki? Wali era yanyigira abakyalo obutamulonda. Yanyigira abakyalo obutamulonda. Abasoka bo bamulonda. Ona ibade yanziza ne yanzike musikize mpumulemu aye tukomewo n'ensonda enkaayana ate ezize mu public abantu batandise okubanga boogerako bantu babasikako obuzindaalo n'ensonga endala. Kampumulemu nkomewo. Enifik Media. Neyanziza neyanze gachari ko ene fik media program ya fe Uganda eragawa tuline honorable Karuya honorable Karuya atogera ku nsonga ezenjawulo tusokedde busoga ne Eastern katukomyewo wonna jeno mu Uganda yonna kino twasoka kiraba mu kuziika e Masaka aronai babedi bwanika navayo
Nata bukira abakulembeze abali wa NUP mwaine mukulembeze we naibo Kyagulanyi ne bagala omusika kakazindalo era bamaliriza noza bamujjewo speech sobola okuba nzitambula olw'embeera gye yali ataddewo atuzzemu kiraba ku Honorable Mbeeraze Mawula Mayor Mbeeraze kasaya yatudde ndi Honorable Kyagulanyi abatumite katono obulamu waleme busigaza abantu ne battabukawo ndalabye n'abalina amasaati ga DP agaliko Honorable Mathias Mpuuga n'abalala nga bamugamba ekyo tekiddamu wano eyo kati y'embeera gye tugenda okuwangaaliramu Kyenzija okusooka okugamba kiri nti politics atambulira mu sentiments z'abantu bwe twali e Masaka nga Honorable Mpuuga gy'ali abeddibwanika ne pulezidenti waffe waliwo divided feelings over sentiments z'abantu ate jjukira nti ekintu kya Honorable Mathias Mpuuga kyali kikyali kyokya kyali kikyali nga kyokya nnyo nga a backtracking ze kubyekaanya ne bakamabe ne bamuwoza kati ne bwabeera muntu munafu atya kasita owulira nti omuntu yeesimbawo okko n'ayita abeera n'abamugoberera kitoofu kitegeera teri muntu ne bwabeerawo betwogeddeko bamuli nkyali abakalembe banabo babeera n'abantu wawuliranga agundi waliwo kalulu kaali ka 2006 I think it was 2001 oba 2006 ojjukira omwami gwe bayita Bwenje Bwenje tomujjukira yesimbawo ku obwa pulezidenti wenga oliwa juzi sajja yange okyali mwana muto twalina Bwenje ne wabeerawo n'enjogera nti Bwenje yavaayo ngaafunye nti teyafunanga ku polling station teyafunangawo kalulu konna I think it was 2001 or 2006 I'm not very sure naye yajanga independent yali independent by that time twalinga ku individual merit that was 2001 over 96 but not 96 it was 2001 kati Bwenje nga ku polling station bwe babala ngawala Museveni nebateka Museveni kati nga batuuka mu Bwenje oyo tafunyewo kati enjogera nejja nga bagamba kati bwogenda awantu kangamba oba obadde neddiru neeta kutukanga ogamba mwana anvudde mu Kyabwenje sirina kenfunyewo okitegeera twalina enjogera eyo nti bwogenda oba ogenze kutula ddiru yo neeta yitamu olunaku oli balukusaze mwana olwaleero nvudde mu Kyabwenje sirina kenfunyeyo okitegeera naye ate si kituufu nti Bwenje teyafunayo kalulu n'akamu okitegeera ebifo ebimu teyafunanga naye ate era eri abaamukkiririzaamu abatona abo era nabo ne bamuwa akalulu kati kyengezaako okugamba nti buli omu abeera ne following kati bwe tuba tugenze e Masaka saagala kulimba batuwuliriza nti Masaka teri buwagizi bwa Honorable Mpuuga era saagala kulimba bawagizi ba Mpuuga nti Masaka teri bawagizi ba Kyagulanyi ofuna bulungi so kati bwe musisinkana with such people nti ono nono bazze kati awo buli omu akola akabadi akamuyisaawo buli omu aleetawo buli omu ateekawo embeera emuyisaawo kati ekyali e Masaka ku olwo waliwo embeera ey'okwagala okunafuya pulezidenti waffe Kyagulanyi naye ate n'abaagenda ne Kyagulanyi ne beyasangayo ne bagamba nti ono e pulezidenti waffe tebamunafuyikiza wano okitegeera embeera neebeerawo mu kusika naye ate njagala tuddeyo ku root cause yaakyo njagala tudde mu root cause yaakyo kiki ekyaleeta embeera eyo omukulu Honorable Mpuuga bwe yafuna obuzibu mu nsonga z'essente mu paalamenti bakamaabe ne bamuyita esitoro ogimanyi bakamaabe ne bamuyita bwe bamuyita ne bamubuuza owaayo ate kiki kino kituwulira era biri bitya tukoze tutya nagamba babaye kunsinze naye ngenda kutereeza bwe yeddayo eri mu baadvisers baabaala ne bamugamba gwe tugunda omusajja afanga musajja lemerako okitegeera kati bano batuuka omuwumuza
Ate nsonyo zifula busungu. Kakagamba ko kamani. Yes, nkamani. Nsonyo yezifudde ki? Obusungu. Obusungu. Kati natandika okuteeka wembeere nafuna abagoberezi babwanika abaani n'abalala. Sijja kumenya amenya naye ngero bamanyi. Kati awo wesanga nti ebyo byojja olaba tebiraga njawukana mu kibiina. Pase. Tebiraga njawukana mu kibiina. It is sentiments z'abantu. Ezi fuluma obaze bafulumya okulaga at a personal level as a chibina NUP US gale tambula chechili chena kututemu emabega ne kugamba anti General Bigirwa bwavayo na akola ekibina ekirala kituufu kitwaga ekyamweta naye ate bwavayo na akola ekisinde n'alaga nti teyetaaga kibina ekibina kimutande kyeyongerayo kati bwetudda ku mpuuga okuvaawo kwa mpuuga tekitegeeza nti kitwaga ekomye. Yes, okuvaawo kwe tekulaga nti kitwaga ekoze ki? Ekomye. Kitwaga esigala egenda mu maaso. Wasobola okubeerawo divergent views. Wasobola okubaawo abasobola okugamba nti ffe tugenda n'empuuga. Naye tekikomya struggle. Kitwaga esigala ekola ki? Etambula. Kati you as the media bwemujja ne mugamba nti abaye ekibiina kya NUP kiweddewo. Nze mbagamba nti nedda tekinnaggwawo. Yanne embeera gye tulaba kuba wakati okimanyi kato kyasobola kgenda mu kifo kimu n'ogamba nti pulezidenti Kyagulanyi abatumidde. Nga wa? Ate mmeeya teyakikoze embeera ze mawula omulamu yadde asigazza. Yabadde wa? Embeera ze yabadde badde bagenze kuziika omwami nerinnya ndyerabidde musajja mukulukulu. Naye nga wasingawo ba DP. Nga wasingawo ba DP. Tulaba nti yagenze mu home ground ya DP. Goyinza okugenda ku kitebe kya NRM wano egundi ewa ku kitebe kyabwe wano egundi wano ewa ekyaddondo ekyaddondo yinza okugenda ekyaddondo n'ogamba nti abaye Kyagulanyi abatumidde abeewo naye teyabadde ku kitebe wano bagenda kankubuulire tugenda mu kuziika bulijjo wabeerayo ennyimbe z'ogendako ng'olulaba olulumbe lwa NRM ebigambo oyogera bitono wabaayo ennyimbe z'ogendamu n'olaba nti olulumbe lw'abanaddippi ebigambo oyogera bitono kati kiva eri gwe political awareness yo ekugamba ki bw'olabanga embeera tetuukana ne byoyagala okwogera eitha sirika oba yogera bitono okuziika kwabaddewo okwosa jjo oba jjo kwa honorable Shabe munna yali mu NRM najja mu National Unity Platform taata we yafudde President Museveni yaweereza obukadde 10 naye okimanyi nti sente ezo onebo n'abakobo yazanjudde saalabeewo mbeera yonna nzibu yateereddwawo omanyi ku lwaki yafudde yabadde mu NRM naye ng'ate onebo Kyagulanyi waali anti nkubuulira eyafudde kati scenario z'oleeta za njawulo omanyi ku lwaki onebo Shabe wa NUP yafiiriddwa taatawe taatawe wa NRM ate nga munene mu NRM Museveni taziika buli omu okitegeera bw'olaba akuziise oba munene ate oba muntu we okitegeera kati naffe eno Kyagulanyi taziika buli omu naye omunene we nga Shabe bw'aba afiiriddwa taatawe agendayo kati olwo olumbe toyinza dduta aginga nti lwabadde lwa NRM oba lwabadde lwa NUP bonna baabaddewo nga kyonna kibagatta nga kibagatta so NRM yazze in equal measure ne NUP neekola ki omwana wa NUP munene mu NUP taata yafudde wa NRM ate munene mu NRM okitegeera so kati bw'ovaayo n'otandika okuwogala nti sente zo zizzeeyo tetuzeetaaga oba olimba okitegeera oba olimba naye waliyo woogenda nga ne coffin casket nga bagitaddeko bendera za DP ng'olabira ddala olwolumbe lwaki lwa DP wabayo woogenda ng'olumbe olabira ddala lwa NRM nga ne bw'okola otya toyinna bw'oyinza ku influensinga kati bw'otuuka mu mbeera ng'eyo as a politically alert person olina okusoma embeera n'ogamba bannaayo wano siyita kanjogere bitono oba nsirike njaga tukkaanye DP bloko okuva mu NUP
wamuni ba honorable Mathias Simpoga ngai bava mu DP wadaba mbachali eno chechirese kino kuba statement e bakogerebwa awali abana FDC sicho andi mbira andi badde wetu sitegedde kibuzo kyo DP block kuba emabegako wabadde twali wonja ukana nnyo ya nopo na DP tutanise jira bakati nga DP block evudde mu abamu kuba kubegatta ku mo ena mo NUP wamune ona bimata ya simpo nga umuzidwa utanise okulaba bino tukirize ndi kakati wali wonja ukana ya DP ne NUP eyamanyi ekisokero wako dala DP block ya jange chili negata ku NUP so si NUP kwegata ku DP block mfuna bulungi so kati bwebegata ku DP bwegata ku NUP jukira tebajanga kibina kitofu baja as individuals mu bloko yabwe era bwe baja as individuals buli omu aina ndowooza ye nategeera ye because mu DP block mwali musegona olowooza senga olumbe lwabadde wa segona kyandibaddewo senga kyabadde wa nambozi kyandibaddewo n'abalala okitegeera naye kyekugambye nti always be politically alert okutegeera embeera yawaneesoma ki oli waonaibo mukaaku onaibo mabikke baani abo onfuna bulungi kati awo bwobanga oli mu bantu ngaabo ate omanyi ebiriwo ebikwatagana ne ku politiko kariya yaabwe oba political agency yaabwe nti tebakyayagala kuwulira bya NUP nebakuyita okukwata omuzindaala ze meya obeeramu ne bistrain n'ogamba wano kanjogera ebyange biri kambifiise ffe tugenda ku nnyimbe obayo ng'otuuka nga nina kwogera ebikwatagana n'ekiriwo ebikuyisaawo so kati eyo yembeera gye yeesanzeemu nti yatuuse nga ayogedde ebitasanyusa abali ku lumbe naye nga tebabadde na buzibu naye ng'omuntu gamba ebyamuvuddemu bwe byasose byonna byabadde birungi naye mukomenkereza wano nti yatabuse onebo neyanziza neyanzinga njagala kusiibula naye kino mugenda kikola mutyo okusobola okuba nga mukomyawo abantu bano okuba nti omukwano nupu gwebadde yina n'abantu bano abatandise okuvaawo gudda oba mwite muyina mbeera yakutuula kuteesiganya muyina emuntu oba oyawukanye naffe genda amazima matuufu twafuna kyagula gye twamala abalala temukyayitaaga si kyeŋŋamba tonategeera kyeŋŋamba nkirinze twafuna kyagulanyi twamala he is a very tolerant patient and forgiving fellow nkugambye nti bwe twali mu issue ya bigirwa pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu yamugamba nti nze ame product of second chances onfuna bulungi tufuna bulungi bwamala okugamba nti ame product of second chances nti nkusonyiye emirundi mingi naye nkuzizza ebbali ku leadership si mu kibiina mukibiina okyalimu kati bwe nkuzza ku ba Mathias Mpuuga ekyokugamba nti kati tukola tutya okuzza abantu abo abantu abo tebannagenda nemunjogera yaabwe dede Mathias Mpuuga bamuwumuza ku bwa deputy president tebamuwumuza ku membership ya kibiina wawulirako nga bakontestinga gundi membership ya Abed Bwanik wagiwulirako teri n'omu gwe bagobyeko mu kibiina nina statement gye nawulidde ya chairman Nyanzi yagambye nti abo bonna be muwulira bayogera mu mbeera etali nungi naffe tulina be tusobola okubasimbako ab'amaanyi ate bali redi kituufu ekyo yakyogedde nga asinziira ku biriwo olwokuba nkati bweŋŋamba nti honorable Mathias Mpuuga akyalimu na NUP naye n'agenda ku lumbe
ewa honorable mu nagamba nti abanyube njaga nabanyube omwenge tebaina je batwala bukulembeze honorable njaga tuke aho njaga tukanye obwe a statement ye abadde bweti nti omukulembeze omutuufu kwaye abadde akonjera abantu ali mu paalamenti n'agamba nti abakulembeze omukulembeze omutuufu oba oyagala obukulembeze weewala okubeera mu mabaala weewala okunywa enjaga weewala okunywa emmindi ebigambo bino kabaka naye yabyogera n'abitugaana omukulembeze oyo nabasoba 24/7 okkanya n'ekyo ndi omukulembeze oyo nabasoba 24/7 omukulembeze ayina kubasoba 24/7 mu statement ye teyogedde ku national unity platform oyagala kuŋŋaa nti engatto z'abatuuse nga mmwe yagambye nti n'ogamba nti olwanyisa Museveni ngosiba mu bbaala yakyogedde banedde yakyogedde bani abalwanyisa Museveni bangi abadepi bamulwanyisa abangi bamulwanyisa anyway nze kankubuulira ekizibu kyokka kyendabamu yeri statement yenjaga gye yataddemu si yanjaga yokka nze kyendaba kiri kimu nti one I can communicate politically mu ngeri ez'enjawulo nga soogedde ku linnya lyo naye nga message ekutuukako era kyovaolaba nti pulezidenti waffe yamwanukudde wano mu press conference tetwabadde naye agamba nti ewaayo abanywi b'enjaga abo ekisooka teri atamanyi history yaffe not in Uganda not in East Africa not in Africa not in the whole world buli omu amanyi gye twava but we cannot be bowed down by our past buli omu abeera ne history ye atosobola omwesangula omanyinga obadde omanyinga Barack Obama yavugako America yanywako enjaga ngaakyali muvubuka ngaali mu America ngaakyali muvubuka obadde omanyinga yaginywako but do you dispute him to be as being one of the best presidents America bebadde naye y'omu kubasinga so you cannot judge anyone by his past buli omu alina data linen wabayo bwowulira nti oli wabayo bwowulira nti oli bamukuba amasasi ng'agenze kukwana nga bamukute ne mukamusajja ne bamukuba amasasi n'owulira nti oli bamusazeeko engalo lwakubanga yabadde abba ebintu by'abantu ukitegeera bonna bonna babayo but history eyo tosobola kukola ki kugijajingira ku muntu gw'olaba kati fa ku kyendi kati ebyemabiga bive ukitegeera by the mere fact nti I have made a tremendous effort of transformation to fit in society and lead a certain sizable number of people kitegeeza nti credibility yange tosobola gidautinga basi era tosobola giteeka kuki ku my past ukitegeera so nze ndowooza nti ekintu kino kiri fueled by ebizze bibeerawo ku individuo yo ngaofuna bulungi nti mwami mpuuga ekintu kyamulya bwe kimulya n'anoonya engeri ekibuukamu ne bamuwa amagezi ag'enjawulo bwe bamuwa amagezi ag'enjawulo ne yeesanga ng'ali mu mbeera etasobola ate kudda mabega oba onfuna wabaawo wootuuka nogamba kati nayo kyezza sikyadda mabega kati kanyongere mu maaso tatatatatanaye nga any sober person yandibadde akakkana nakkiriza ekiriwo natandika okukola ebyo ebimuweesa ekitiibwa nga bwasinga okuba nti akyagala nnyo so si kugamba nti ajagenda into wo n'abo abaali bagezaako okumuzza mu layini okitegeera because kino ekintu it was all about kudda mu layini kakkana sente zeesojiwa odde mu layini kyekyo kyokka ekyamulema kati bino byonna byonna byolaba nti gundi balimu bati gunde bakwatagana byonna byonna it is because yalemeerwa okudrowinga layini wakati wa ensobi
n'okutereera singa motion etuka mu parliament nsaba tuwunzike na kino nekikkaanya nekituusibwako ne bakkaanya kiddala kituufu ensonga ne ya honorable Mathias Mpogo okufuna ssente zino kyaliko ku budget abaka nga tebaalaba kirabe honorable Mathias Mpogo amugenda mwetondera kati njagala kubuuza ekintu kimu nga tetunaba nakutuuka ku outcome kulwaki Bati denyo kucha addressinga kufuraya pala. Ntibo naba ganyo kusayininga. Kwa chibo naba ganyo kusayininga. Uwe. Ila kwa chibo chwakanida nyo. Rukuwa nga nzebo ngamba antia. Ay, chitu chino tuwa chitesa hako. Pala mente ina Hansard. Ntibo liye chogiru wa kumuzinda logo wa pala mente chibira capture. Yes. Ufuna bulunji. Kati, it is a matter of just kugenda ku Hansard. Tugambente wabai. Mutuwa iso mabudget sente za Mpogo zizi unawani. Nge yu story vajigala wonga sechukuba zinga kabi fairo vye. Na emigolo jenga dayo nga akole bini mujachi. Ja parliament mbutongole. Na ye, by the mere fact, ntibageza hako nyo kuchiru anisate chituka na kufloya parliament. Already is a sign, elaganti bachikola mbuchamu. Okay. Mfuna bulunji. So, fetuwa galabu enkanya for anybody. For anybody. Not selectively. For anybody to agalabu enkanya. Mwami Mpogo bwabanga yali kukatufu. Tuja mwetu ndina. Bwabanga yali kukatufu. Tuja mwetu ndina. Neka approving it yali kukatufu. Because jukira, mu meeting jesa alimu. Na hii yali communicated to the public, including myself. Yes. Bamu tuza na kiliza anti nakole nsobi. Yeke njini. Nti nakole nsobi. Nyama mgambo ki wako zensobi, bino bitu kwa agala kuwa mama. Mwetonde la banansi, zaayo sente, you know, mwole kulire. Chintu chigama chisirikirao. Chintu chisirikirao. Ate, kankumulire, chiti isa parliament wakugambache genda mumaso nechi itu chino kufura ya parliament. Because genda kuexposing ebida la minji. Nchisinga chitivayo. Na yate, nebaza nyomu kama, elaba nnaye, obulimba bukera nyo. Na yama zimabwe gajia, gata ambula ampula ampula, na yama gatu kakasangula obu limba bwona. President wa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Yes. Bwe yakola decision, yoku muza mwami Mpogo. Bamu bashinga nyo. Bamu criticizinga nyo. Erono ama cha mu politics si. Museveni teyandi koze wati. Awumuzo msajyo muteke teke. Awumuzo msajyo muteke teke. Ebi ntubi nobi kuata chisajja chikuru. Ebi ntubi gwela mchisenge. Kusaa wenu abali bagamba ambu ebintu bikwata kisajja kikulu tuina babaka ba NRM abo bali mukomera saa wenu ku corruption ekitu atenga naba labacha abanonya atenga naba labacha abanonya na ibivawa NUP taking a stand ku corruption erabisa NRM kati nabo bakola yoka cover up akalaga ati nafe kati tutandi so lutalo omfuna bulungi ebintu ebyo bwe babyogera ko mu beginning Paga mbanga aneda, ezisente bazewa, parliament yaziisa. Paka basi chukubo nebavayo nebagamba, wait a minute. Katuso ketu nitegirize nsonge. Madam Speaker twagala ku nsonge. Bamu gamba, you keep quiet. We are insisting ati ya gala kugela. Bamu gamba, okay, you speak your nonsense. Speaker ya gamba umubaka. There is no level of decorum. Yes. Ti, mu parliament, kubele speaker, kubele nga wakayingira mu parliament omulundi gwo gusoka nga wakamala mwenna ku bbiri mubeera mwenkana mwenna oli abeera just class monitor era ekitiibwa kyakuwa nawe kyoyina okumuwa that is what I know about parliament maybe mukweyanjula tutege tubulidde bantu kulwaki bampita wona ne abantu era of course bamanyi bampita wona lebo lwakubanga nali mu 10th parliament yes yakubizibwa right honorable Rebecca alitwala kadaga Nalimu na Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ye ya kusangamu. Ya nsangamu. Kati, eriye bintu, bitu taina na kutesa hako. Echintu nge chokwewa, ebitibwa. Nti, omubaka yena, awewe chitibwa, echisemba yo wa guru, kastave ila mu parliament. Nti, ngabu wabachi wa speaker, nayo speaker. Naino gamba mbaka muno, nti you speak your nonsense. Note etona na kwetona awetu tuse kale kati ebintu bino sabango muzika ngapunzika ebintu bino byonna byonna ebigenda mu maaso bye mugenda mulaba bye mugenda muulira ekikulu kya mu byonna
njagala abantu ulirisa mufumintirize kintu kimu njagala nnyo munonye ani ali ku ludda lw'abantu bemba mugoberera bwaba mpuga goberera oyo bolabanga yali ku saidi y'abantu bwaba kyagulanyi goberera oyo bwaba museveni goberera oyo ekyoze kye nsobola okuwunzika nakyo nti byonna byonna bye tukola ekitu drivinga is to fight for our freedom. Yeah, that's true. Era tujja kukola buli ekyetaagisa mu kutiisibwatiisibwa mu kubuzibwawo mu kukubwa mu kusibwa mu kuttibwa byonna byonna ebijeedo tutuukako tujja gamba alhamdulillah musiraamu agamba nti ekirungi n'ekibi tugamba alhamdulillah kitegeera kati ffe tuli awo tugamba nti katukole ebyo bye tumanyi nti birwanirira omunayuganda olw'okubanga we need to reclaim our freedom. Era omunayuganda yenna yenna atulaba buli kyokola buli lwoza okuka ku makya keera ku makya ng'ogamba nnyongeddeko ki kukwenunula because no one is free until we are all free. Ukitegeera no one is free. Kyova olaba nti ku ssaawa eno tulina former RCC ali mu kkomera ssaawa eno yagambanga nti mugezeeko okwekalakasa Anderson Burora ssaawa zino yagambanga yayimiranga ku media center wali n'agamba nti tugezaako ne tubalabanga mwekalakasa ogenda kulaba amagye ge mutalabangako ssaawa zino ali mugezeeko ga so kati bino bituwa okuyiga bituwa okuyiga vice president mu Kenya yasibwako Muhwezi yasibwako Mike Mukula yasibwako ukitegeera so no one is free. Buli omu alina okwerwana kati gwe gy'obeera eyo n'obala atambu tujja balaga tolina ky'ogenda tulaga it is a matter of time ekiseera kyo naawe kijja kutuuka naye bakulageko ekyo kijja kutuuka neyanziza neyazege ate onawe bwe tujja kumusinkana omulundi omulala tujja kwogera ku nsonga naye bwe nyala kusinkane abantu bali mu kwemulugunya ku musaala oguli mu paalamenti mukyali mu busiimo na biki naye saawa lwe tuddamu osisinkana twogere ku musaala guno abantu ge bagamba nti kususse okuba omungi eri ababaka ba paalamenti ekibaviirako n'okuba nti kati balwana nnyo omuntu afiira nawe okulaba ng'agiyingira n'atateeseza abantu naye ngakyatunuulidde gwe musaala omungi kati awe wali enjawulo ate nga sente ezibatwalayo I mean a qualification. Yes, single kubi ya wansi. Kati ya ogase bintu bibiri oba bisatu. Ogase cha qualification, n'ogate eky'omusaala, n'ogata n'eky'obutateekeza abantu. Byonna bidi abantu. Eky'obutateekeza abantu. Tekirina we kikwataganira na musaala. Naye yo ogambye topic endala. Honorable. Nzija kikuli. Tujasikana omuntu omulala twogere. Tulabe ensonga eyo tugimaliriza bulungi nnyo. Honorable kankusiibule. Neyanziza mwenna andaba programu yaffe Uganda eragala tubeebaza mwenna abatugoberera mu nsi ez'enjawulo mwe bali kubanga mutwagala ne Fic Media nsaba Mukama akunkumire mbeere bulungi. Mweraba. Tweyanziza.